Ffe kulika ku mazaalibwa go, abayimbi tusaakanye Katonda. Ssebo okuume Muwenda taata waffe, awangaala emyaka kafukunya. Leero mu byafaayo ne Wizards Foundation, bwe bwali bwe buti ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna omwaka ogwa 1955, Ssaabasajja Ronald Edward Frederick Kimera Muwenda Mutebi Owookubiri, Kabaka wa Buganda owa 36, yazaalibwa. Leero ku lunaku lwe lumu mu mwaka guno ogwa 2022, Ssaabasajja Kabaka Mutebi awezezza emyaka egy'obuto 67. Omuteega Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri, mutabani wa Ssekabaka Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Muteesa Owookubiri. Ono eyalamula Obuganda okuva mu mwaka gwa 1939 okutuuka mu mwaka gwa 1969, ng'era ono eyali Pulezidenti wa Uganda eyasookera ddala. Maama wa Kabaka Mutebi y'omuzaana Sara Nalule ow'ekika ky'Enkima. Kabaka Mutebi yasomera ku Buddo Junior School, Kingsmead School mu Sussex, kw'ossa Bradfield College mu bugwanjuba bwa Berkshire mu Bungereza. Ssaabasajja Kabaka oluvannyuma yeegatta ku Magdalene College mu Cambridge. Omulangira Mutebi ku myaka 11 gyokka yalondebwa kitaawe Ssekabaka Muteesa Owokubiri ng'omusika we, ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwa 1966. Ng'ennaku z'omwezi 20 mu omwezi ogwa Museenene omwaka ogwa 1969, oluvannyuma lw'okuzaama kwa Ssekabaka Muteesa Owokubiri kitaawe, ono yafuna ekifundikwa ekyokulembera olulyo olulangira olw'Obwakabaka bwa Buganda. Omulangira Mutebi yatuuzibwa ku Namulondo y'abajjajjaabe nga Kabaka wa Buganda owa 36, ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 1993 ku lusozi Naggalabi Mbuddo. Kino kyatuuka oluvannyuma lw'okuzzaawo obukulembeze obw'ennono obwali buwereddwa Apollo Milton Obote eyali Pulezidenti wa Uganda mu budde obwo. Kabaka Mutebi embuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda akyagikuumidde mu lubiri e Mmengo, era nga ne gavumenti ya Buganda etudde Bulange e Mmengo. Ssaabalongo Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri yawasa Nnaabagereka Sylvia Nagginda Luswata ng'ennaku z'omwezi 27 mwezi ogw'omunaana omwaka ogwa 1999. Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri ne maama Sylvia Nagginda balina abalangira n'abambejja. Embaga ya Kabaka ne Nnaabagereka ekyayogerwako ng'ey'ekyasa eyali ku Lutikko e Namirembe, oluvannyuma abagole ne basembeza abagenyi baabwe mu lubiri e Mmengo. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri ye ssenkulu wa Yunivasite ya Buganda eya Muteesa the First University eyasooka, era okuyita mu nkuluza avunaanyizibwa obutereevu ku bitongole by'Obwakabaka omuli CBS, Buganda Land Board, Majestic Brands n'ebirala bingi. Mu kaweefube w'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya, Kabaka Mutebi yalondebwa ekibiina ky'Amawanga Amagatte ekirwanyisa obulwadde bwa mukenenya ekya UNAIDS ng'emmunyenyeso mu kulwanyisa siriimu mu baami mu buvanjuba n'amaserengeta ga Afrika, ng'essira liteekeddwa ku Bwakabaka bwa Buganda obusangibwa mu Uganda. Leero mu byafaayo ne Wizards Foundation, nange Stephen Mayombwe, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri azaalibwa. Alibwako ensi eyimba, Kabaka osiimye tuyimbe. Embeera y'obudde nga nnungi, amazaalibwa go ga njawulo.